mukuli kebe mkwana baloji mkuumula mkwa gwene ya katu yunga kesa weno Honorable Katulu Wama, Sweetie Wabachala Tuchamwina, changinu kweda ngatumigida kwe wenji Honorable Sweetie Wabachala Kuroza mwini chichi echikula obufumbo kuzaba singa tumanyi mbaga Alaba ukanyerwa amikulu, alaba ukanyerwa senti Chichi echani bade chitubezao, ofumbo wafeni tubeda ngatibu tambla mmasu Kwe ya gala na kwe sonyua gana Bina bina mbaga vili rubbish. Mbaga kwa anjira vili rubbish. Umuntu ino kubango obusasizi. Yawa katulichi wawa soba gana ya mkama tusasizi. Tusasizi. Loku watuli mchifana ncha mkama katonda. Tu ino kukirizo kwe sasira. Muno no msasira no mugama antika kati. Wesi mwagari ani agendo kumwagara. Wesi mkoele chino ani agendo chimkoele. Fawade na wakazi wa femi ya kasatu. Tumade na bo. Henga detu ina na ambaga zetu wakola. Nesikula anga kumbaga. Hila sijagara. Honorable. Mwena wenaba okubako chienko lanja. Genda wali wa DC. Mpase mkazi wangu. Signing a papula just in case. Mbamban that day, we ban temie. I want to come soon, was soon one you. Chichi on every embaga, I don't. Kuranga ban to bagan bangam, but one no magarango, no mukumanga, and Naku beating a makatuka no muku or valley. No meat acid. No mukubi emiku. Cut you love. Naye okusasira bwe kuba mu bakeyaring ha fola baba sajja abasinga omukazi bwafa n'omusajja afa kubanga bo baba mu byaddala kati bana abasinga okuli embaga bagala kusanyusa balabi abayise tena kola omayinze na nsibako nange ku mbaga nange bandabe ko mama bwendola ebyekisiru tukutali mu namakuru bati bonorora n'ichikola kiki Obulamu bwonna ogenda kusigala ng'olola. Oyinza okulola obulamu bwonna n'obusu ate n'obumala ng'okaaba amaziga. Gamba ng'olobadde bwekuyita kuolobala. Nga tolina kasanyu lyonna lyonna lyofunye buli kaseera. Musajja yakukuba embaga n'akusuulaawo n'agenda ate omutima gwe gye baali gye gwali gwagala. So embaga sikirabamu kyamakulu okujjako okusaasiragana. Chenda ba mo echa makuru mlavu. Nani bote chia kutualida. Buzibu kubeda ngolondo mchalo kubeda na yukubango ready. Kuzo redo limu oli wama nyo kuzen se kutegile kuzaba ntubanji bakumanyo kulide mkatemba. Ati kuzo laba abachala wanji. Techa kutualida. Buzibu wakulano gamna kati mbele nani. Banobo namba laba ndabio wakabina ndabio mlonji ndabio afanana wati. Ngende nari wa. Nanti katolu wa masimu wangu nyo kufumbiru wa. Sirina abakazi abamu bagansina mpisa mbunjogera bubi ndi aroganti ndi sina nange era nange ne baganti kitufu nyo ndi aroganti ndi aroganti kukwesagala feel I don't like you why should I be ni wachi mbenge ngalo for what for love yeah Love is a service delivery. You have to deliver, and I have to, a service to me, and I have to deliver a service to you. Netubera out. So, say, Katini, in that character is first of all, Omukazi beni no kuwasa, I no kubanga, biyenkora biyagala. Biyona. Watu biyagala mfaa kugenda. Sina chienku agaza. Yes, I don't like you. Era chiringanga. Abantu ewe jempiti. Katolu wa matetu kuagala. Newa ganange siwa agala. Ani awa gani tinzemba agala. Unless inga. If you don't like me, I don't like you. Yeah, sija kupeerao. Mbegi ingeo muntu. Katonja gala atinze nkwe siviko. All the time. Eta nari nkula waluo mchala kwenabera angana ye
tuko kwa ukana ne ekintu kyegana ngani kato kato ye raganyo ate bisira nali mwavu nyo na sente sirina nenga ne yagala nyo ate nga sina nusu nemu so omuntu aina self esteem nganze tarabiganga ko munsi ne yagala nyo oyinoku njagalanga wesibye bibiri sigi yobola ba tumpira mu bantu bano aba art ompira anti yagala muwala goni yagala goni but they are not my level abantu mbakene kanyo nkeneka ngizwe nenga katyo no nomubiri ono mubiri gwange sola gumwa is too cheap. Yes. Nalebole bozo zeziriwo. Laba walo mukazi yagea na gamba. Amchara wange mtono. Ari mtono. Ari agati tukagala nye miaka mingi. Nagande oba mukazi wa afana nati. Gwe mukazi wa afana nati. Chofu utwe pankiranga kotuchu. Ari gwe tulaba ate nsagala bwagazi mubiri na bulungi n'obwongo I don't sleep with stupid women. Sebakata bakazi basiru it is one of the bintu ebimu ku bisinga okunnuma mu nsi kubeera nga nabadde n'omuntu nga musiru. Oh, siro ya abafana abati abasiru nga bobalaba nga bolaba omuntu yenna omusiru nti nabadde ko ne honorable Katoro bwama nagenda street wabakyala nagenda nga no sikuwogana ne reasoning capacity soka chiwa time no manya nti onani amukomagezi nkutunuya ne nkulaba nga oli sire dare this one she's sire sijja kusobola sobola kubanga problem yeche ekintu abakazi abali sire Katonda inzo kugwa okuva mwamubadde mukiza nazaalu omwana kati omwana gwazadde nga agenda kubonyaabonya abaana ba famire yo ateekateeka abaana bo bali intelligent balina obuntu bulamu gwe n'olwokoyingiza mu famire yo n'olwokozaala omwana agenda okubabonyaabonya okukamala ng'obusiru bwa nnyina busiru bwa nnyina nga bugenda kubabonyaabonya Yovola sagala nyo kuzunga kuberanga nzala zala abana. No. I don't want to fall in love with a lot of cheap women. But siwala na cheap choka. But they are cheap and silly. Kugawa wabigasi bali cheap and silly. Oh, obo wero yagala kufa. You need to vomit your heart out. Yala kusesema mtumo guwandulo wali. Wafunye omuntu omusiru. It's terrible. Akantu yako kansa nyisa katoba na basajja bagenda bazala zalabo anyhowly kuba kachibo bangambi nabo babera cheap nanti because they don't believe in building a family wa omuntu yali agadde abere ne family nungi abere n'abaana abagenda omuyamba nga akuze. Okay, niyo watu bamu yambi actually. Wakati nzi sina bana chibajia kunyamba kwa sina. Sisu vila kudayo kubabu binyo. Tuwali banyamba kukuchichi banyamba. Mukazi wange ajia kunyamba. Niyo watu bamu ajia kunyamba. You don't. Niyo wali subido kubana abana bo. Nga ba building a liga sijo building ze. Nga nabo jibasiga demu. Uzala abana abalungi kirungi naye bazadde mu bani tekizibu kiriwo bazadde mwani oyinza okuzaala omwana omukazi n'akufuukira ettabu gyotonna bakulaba nga buli kintu kyonna kyonna kyakola kikunyiiza wamuzaala mu akaana kamu naye alabanga eggulu akaana ka kalabanga eggulu sina ATM yokka ATM tiyalwa ninga dizo ninga ebintu ebiri stupid akaana katuka myaka ebiri esatu ena ewiiki agala kali emitwalo ataano
kariye mitu akana tikasuwa na kumalawa mitu wale satu. But virtually you have got a crook. You had a crook wafuna webakane crook, a monster, a vampire. You empire webakana ne mu resulting and notandiko abasajja bola abatambula bogera bogera lwabana bali ku street bogera bokka you're talking about abasajja babbe eh inga abana baba fukire tabu saba ya kale oba munsuira ka munsuira wanya sija kufaya sina nenze nkulichi wachi mbona abula naye ni kale oba naye gara wachi ne mukama katonda wankola bubi omusajja nawe batandiko kubera ngafuna akazoli akazoli akafuna lwa mukazi guya yagala ari walwe bila ebikazi bibagala ne bikwesi bakonyo kikwesi bakonyo to oina mukazi wo bikwesi bako bikimanyira manyira so watu wachiwa buwe mu ka chance katono ka chagala tera nacho chagala nyo wachikozesa bukozesa ku passing time ne kikwesi byego ay kugamba tunoida nogwa kuba idiots idiots nabo bo gudde ko go wasiza kitano nyo honorable bali bakumenye ko mutima via relationship matters no gidanga banang like deep inside you've been hurt namenye gako mulundi gumuku mukazi wange gwe nazara mu abana abana banga abakulu ola era sirikiddamu obulamu bwange bonna era kye twakolawo Bonefu no muguwa. Bungende mbonetuge. Waswa, brother wangu waswa yansanga nankuba punch. Yesi ui langako. Yankuboru yi. Chichi. Yankuboru yi. Nempunga. Nengwa kuchisengi na mana na nyueza buati. Atena ena akaba. Na agamba kato. Abakazi teba kwe mazanga muu. Abakazi teba kusewana nga akaba amaziga maiti. In fact, that is the most important moment in my love relationship with women. Abakazi teba kusaza nga mnyame yochia. Abakazi teba kwe wazanga muaba na abakazi babi. Nga wawa wilanti bakazi bachaze, bachara buchaze ne bacharuka. You can get other person. Hawaye na eno yomu kazi. Because gwenari, weyamu kusi gwenari nsosho kwa gara. Nee ali mkwano gwange katenga tuli mu bwavu bungi nnyo you know tutunda amanda wali ku street ali mukazi wano ngaye yasobola okungumiikiriza mu sente zange ntono zennina na mwana wange wali Brenda mwagala nnyo you know that is my last moment jina gwako I of course kati ze nakuzino sina iranza abakazi ngana baganti gwe Gwo onzo manyi goliko. Goliko manyi. Mwantu ukawano. Gwo wanyini nyini mwantu ukawano. Laso watu wajibumaze kani. Mwane mkwaku na mkwaku. So what? Love ye. Mkugambi love ye kukusasira. Omuntu gwo sasira. Kubanga ye omuntu gwo sasira. Nebu akabo uli danti. And you also you're crying. Chiba sentimento chiri muri mu mutima niba nabo barabara amaba campus abaki because babaita basire queen buli yao buine miaka 18 buine abana bana 18 mine miaka 2 buzara abana muri mbakade babu bukagenda nono bukagenda noli buli obusire queen ste buli obusirusiru te muri makuru tawanya butawanya chivuga anabeba kumenya omutima oina falling in love amangu dala over osoka no we one more time chisinzira mutima agumenya atya because let me tell you teri chintu chisenga kulumanga love we ruma jovola banna byeso sibyaga ila darwa doku byesembereza ate ngono yagala okuguma okuba akafana ntyo n'omukazi gwendiko sinze namusokako abasajja 2,000 bakamwe bakako
no muchayi la dala. Era chovola baba sajja abasinga tebacha sobola kufuna stimulation. Reason eri simple baba menye mitima obusoro ne bufa. Tebagera kudayo ne bachovola ba abantu bebuza lwaki dagali ebidya abasajja dagali amanyi ge kisajja buli omu ma dagali amanyi ge kisajja aba basajja tebafa kuva mu banga nti bazalibwa bafu abakazi baba tuchalinga obwongo ne bafa n'abakazi era abamu ogenda n'osanga nga abakazi tebakyalina lubricants nga omanyi ffe we twakulira nga bino ebiriwo kakati nti abakazi omukazi oyo talina mazzi ono alina amazzi ffe biti byaliwo baffe bize nabanyatetubinyega sibijjukira na kubijjukira wewe byali mu 70 sibijjukira mu 80 sibijjukira bize nabanyalwanda bano n'abanyankole bwe bize ate abanyankole ne babiyitiriza nnyo ne baagala okulowoozesa nti love edipeninga ku ekyo ku lubricants ezo ne batandika n'okunoonya ki naye akati abantu ne babeera nga bali ku mazzi buzzi eno bode endala yonnayonnayonnayonnayo twatigifaako yonnayo ate nga naye egenda mu love tubeera ate gwotonywa nti onokkuta kintu kibintu ebyekisirwa omuntu ali mu makulu very hopeless abaana baffe ne batandika okubonaabona bali ku tension because they don't have that thing kuba culture kati no ate mbanoonyako n'obudde bwabyo nkyabirina I don't have that time sirina budde obwo I don't have time sirina davu nze njirina wano ku ani gwensaasira yekka kubanga akuze ate nange enkuze bana abalala mbatunuulira thieves vampires era abakazi banga nti katolo wama teyagalikika kuba toyina laavu watamwa Sweet wa bachari ligenda kuma. Nelabe bamba nyo waji mpita sweet wa bachari. Zelaba gamba kwa mpita sindi sweet wa bachari. Mwola ika mna ichitufe ili nyatufu. Ndabi kamba sanyu sa. Manyu wa luo mtu guobe lao. Ngo mtu akubo buchi obufana nyo. Na manyo tu ono sweet. Odi ya ino mahala mugatu kwa bata. Mubara kamunyagwa mugatu kwa bata. Ajali mu parliament is very good. He's my good friend. My good friend. I know mukwano ogwo omulungi. Mukwano gwa bata. Nenga netagenda out every time. Kizo kubeera nga kikuwangaza relationship yeno ukyamutandika naffe tukyesigameko sobola okubeera nga tuwanga ebintu nga bisatu byokka bugumiikiriza obusaasizi bwenjogeddeko n'amaalo butaba na maalo fuba nnyo okulaba nga mukazi wotafuna maalo beera stylish buli kaseera abakazi b'amaalo bababeera mu saluuni ne batandika okunyumya abasajja baabwe nze ntankola kino nzobanga bankola bwekati musajja wo ekikutwala mu saluuni nga tewali naakubuuzizza obusiru bw'abakazi obubajjudde ne bagenda ne batandika okunyumyanyumya noonyumya musajja wo okuva buwatandise paka buwasembye olwoba ofunamu ki olwoba kutende kiki olw'okuba olina epiisi mulyamunyumya nze mbuwuira oba bukazi mu masaluuni nga bunyumya embooza ebintu byekisirwa ebisemba yo mu nsi you feel you want to vomit your heart out. Honorable, nsaba obeeko obubaka bompeere abantu abali mu mukwano essaawa eno batambuze batya relationship yaabwe. Abantu abali mu mukwano ekisooka omukwano muguggyeemu excitement. Temubeera too excited na laavu
lafu eri rio ate muleme omukwano ogutekamu ebitali mwe abantu balaba mukwano nolaba omuwala ali mu ne bawe naga bampe bafe focus nzinya ate bawo gwokula ate bawo gwoba wato muntu gwogenda okwagala omubbo otya noli ebyennyanja n'obyonoona yununa ekyennyanja kinamba n'olyamu eriiso limu aita afiri ti mbadde njagala kulya liiso lyo obusiro obukuli very stupid very very, very stupid onorebaga tubayira bakabowa abantu b'okulembera abantu b'enkulembera erubaga nkyaliwo nnyo 2021 tujja naye ffe tetugenda kujja nga tunoonya akalulu tugenda kujja okubeebaza akalulu kemutuwa bino byogaba nempe nja kubafuula kino kati incumbent toyinza ate kusaba akalulu waba akuwadda olina kunyweza bunyweza akalulu kuba wafuna bantu n'obagamba n'obabuulira amazima tulema kubalimba nti ogenda kuba kuzimbira skyscrapers waggulu ojja kukola kibabuulira ebintu ebiri nomo nti mwegatte mu groups tujja kulaba engeri gye tubayambamu ngenda kulaba nga nyenya gavumenti ekola enguudo kuba enguudo sigwo zikola KCCA zikola kubanga ba opponents bange babadde balina ebyo byebabadde bagenda tugenda okukola engu noseka nogwaneri noga look at this fool agamba agenda okukola enguudo n'olugendo eke uwe asula muntubazi ati agenda kulukola ddi lwaki olimba abantu so ndowoozera ki abantu kye bampita abakyala kibala bampita sweet wa abakyala kubanga njogera nnyo amazima abakazi baagala nnyo amazima tell the truth nebegabanga gakawa gatya Honorable Katoro wa mawati wa badate kupito talk show. Nenga tukami nti na bachara. Tufuwe nyo kulaba nga tetukanda aliza nyo basajja. Umwami wewe mfunye mnangi there and then it's okay. Musa uroku beda nga temu kwano. Muchimaliliza. Nenga mwefunye mutia uvuchitegeda la vange. Otherwise, pito talk show. Kuteba doro na kurale edo mnangi. Tuweda ulo na kuri Sunday. Nyo kumande. Saa zubeda tano zenyini. Ate ezechi. Mwengi uroku beda nga temu tuagala. Nuku beda nga temu tubu ya tuchuse muka wa tuongere muku wa waganye. Nenga ngendo kubeda nga nyongi uroku beda nga banoonyeza abantu ab'enjawulo okubeera nga tubabuulirako ebigambo ebimu osobola okubeera nga nawate mukwano owangaza relationship yo byenkoze nabo Sharon ku kamera umalu wange Kefa gwasinga Rita Kagwa hawe yuke mukwano bado okubeera nga te mukwano ogamba nti pure talk show tedo okubeera nga ogifollowinga thank you so much Henry Musoke ho bwe bade okubeera nga te mukwano naye Sophie Love omwagala bannange mwenna abansurprising mwenna balina kye bakoledde Sophie Love mbulamu ewe Ameria Nambala Rita Penny Cindy bwe bade okubeera nga te mukwano mwenna mmonjagala kambakalize ekiro ekirungi musule bulungi umwirawa.